Okay, munyagwa mubaraka. Musajja munyivu nyo eliba nakawempe. Munyagwa mubaraka munyivu nyo eliba nakawempe nabadengeza ko mwetegerezawo nga ina byageza okugamba ensi nga bwali omunyivu eliba nakawempe nga bana Uganda bwe batasiima bwe bataina makulu bwe batakola biddako. Omukulu ono yali MP waffe. Yasoka kujanga chairman oweka wembe ndo za mayor then oluvanyuma bwecho bwachivamu najja nafunga parliament parliament ajibajemwe bisanja bibiri I'm sure ebisanja bibiri yawade mu parliament bino naachikuba omukuru ono echanja chokusatu banaka wembe ne bamugamba ati tugenda kuzayo era kaziyo bashiri mbazira ye yajja namuvuganya wansao eka wembe sauti n'amaliriza nga muwangudde nga mukubye tayo omusajja ono munyivu eri bannayuganda ekisooka nga bannayuganda tebamusiimye era agamba tagenda kuddamu kulirengana bannayuganda agenda kubeera nga abalaba bula byatyo yagambye nti ku bintu byakoledde Kawempe yagaba obusawo bw'emmere 40,000 bags ez'emmere buno kukiro 5 obw'omuceere n'obuwunga n'ebirala 40,000 yabugabira abantu bannakawempe mu kufiira bya COVID. Agamba omusajja nti akute savings zonna z'abadde ng'akola ezaali bale za famire ye n'azisiga mu bannakawempe. Yakola serving points z'amazzi ag'obwerere ebitundu by'enjawulo eby'obwerere eby'Kawempe eby'enjawulo. Jjukira abadde ng'anajja bayita Munyagwa Cares nga agenda agaba amazzi ag'enjawulo ebitundu by'enjawulo nga abantu balina okunaabirako engalo COVID yatabukira ennyo. Munyagwa y'omu ono abadde ng'alina ambulance ebbiri ezibadde nga zikola kutambuza abalwadde n'ebirala. Munyagwa agambye bannayuganda tebasiima nebo oli bakolera ki tebali kujjukira yeewuunya bannayuganda ku kaseera kano kubanga baamusuddewo n'aba n'ekyokulabirako ekya Jesse Muyingo okuba nga tebamusiimye era yagambye agenda kufuuka Sire King tagenda kuddamu kulirengana bannayuganda bonna ebintu byona byona agenda bitwala tankaze z'amazzi ono twategerako juzi mu butale bonna mwezaali yazibitdrawing ambulance ziri mu Kawempe South zonna nategeddeko nti agenda kuzitwala kubanga alabika yegase ku banne okuli oli omukyala weri Getwood Koboko nga naye ambulensi ye yagitwala ono mbaka w'ekyotera side zeyo ne ambulensi ye yagijja ku bantu so ne Munyagwa agambye nti bannayuganda tebasiima tayinza kubalekera ambulensi ze agenda kuzitwala abadde nga bw'akola ebintu naye ne bamumma kati awo ensonga ezibeerera enzibu bannayuganda naddala mu abatukulembera abalabufuzi ekisooka kya byonna okubeera MP si mulimu okubeera MP buweereza ekyokubiri okubeera MP si ggwe weeronda bannayuganda babeera bakulonda okubeera MP tekulinga kubeera bossi wa URA nti Museveni agamba nkuwadde wali oba okubeera MP tekulinga kera kwacha n'ofuuka omulamuzi nti osooka kubusoma kubanga obusoma obufuna okubeera MP senior six leaver can even be an MP ojira ku jju oba ojira ku support ey'abantu abantu bakulonda olebe byobasuubiza mu bo banyonyodde n'obapoloota ne bakuwa akalulu bwe kiri kitegeeza they give you basing ku bigambo byo n'ebyo essuubi ly'obataddemu be bantu kitegeeza 5 years or 10 years or 15 years z'oba omaze mu parliament bwe bagamba nti gundi tukoye let's give another person abeerewo omulimu agukole lwaki temwagala kuleka offices zaffe ani yabagambako nti mwemekameka abaliwo abasobola okutukulembera ekyani yakyebagamba nti awo oli dokita olifanagago amagezi go nti wobeera dokita myaka 40 ngaoli dokita paka ngaosazeewo omule teriyinza kugambako this is an office a public office mbamuze okusavinga naye abantu olubakuba akalulu ne balumwa nnyo Munyagwa ali mukudalira bannayuganda ali mukubwogerera ebigambo kino na kiri naye nga nze msiba mbagamba bannayuganda bakuwa ofiisi nga ba MP ne baba nga bakuwa ndo omusala gwa kawumbi kamu n'ekitundu mu myaka egi oba okafunye bannayuganda obeera obabanja ki bannayuganda amekano mu myaka 5 abasobola okukola akawumbi ka sente mumbuulireyo nga munnayuganda so mu myaka 5 nga yinza okukola akawumbi ka sente those are very few Ugandans very few not even 2% eyeggwanga oba 3%
owashitegede kati banyoga bakusasude akaomekamu nechitundu bakuwade linya bakuwade kisemba yo chechibere chitibwa lwaje bagati office ya fejitu dize muchifura chibi era abadao nagama ati banne Uganda ngalinga asigo mutimo omubi you know kugamba banabe fuzi mutusasireko fetu balonda tutula timu tumanyiranga obadde wano uliya musala gwa February mwezi milioni za 3 ogafuna moto kujifuna buli mwaka uchitegera kagamba no somero mufuna buli chimusi banya apuki bafuna buli choma nye kirungi baba bakawo 10 years oli parliament oli mu bilioni nga 3 ze sento zifunya uchitegera no fulmanga ochanyigo chakota kota nze wasemandwe.